Erinya lya mukama waffe eryebazibwe manya neddobo zinze taita si omusumba wa Solar Ministries International ntwala omukisa guno okubaaniriza mu kifo kino ngenda kuzomeeza 29 omwezi guno ogw'omwenda tugenda kuba n'okusinza n'okusaba n'okutendereza encounter ne mukama waffe Yesu Kristo agenda kuba overnight prayer ngenda kuzomeeza 29 omwezi ogw'omwenda guno gwenyini gwe tulimu lunaku lugenda kuba lwa kutaano tugenda kutandika saawa tuyatandika saawa emu eyakawungeezi paka kumacya gwokwoira ogendera naye nga tukusuubira okuba ng'ogenda kumacya otwalina okumukisa gwokumacya gwokulya ekibuga munyere mukama waffe Yesu. So nkwaniriza gwe ne famire yo ne mukwano gwo ne baganda bo jangu tujagumiza jangu tusanyuke jangu tutendeze mukama jangu tumuwe ekitiibwa mu linnya lya mukama waffe Yesu mwana wa Katonda. Omuyimbi era muweereza wa mukama gwe bayita Sara Serumaga yayimba moyo moyo wa mukama kwata mukono tabura kino nabayimbi bangi nga mugejera Isaac Willington Kitandwe nabalala bangi nyo bagenda kubeerawo bagenda kulya omwoyo gwaffe obulamu bwaffe tebagenda sigala kyekimu. Nze ne mukyala Titus omusumba wa wano tusanyusa okubalaba n'ekkanisa yonna okutwaliza awamu eno bagiyita Solar Ministries International tusange bakasubi ku munaku bukidda ku National Housing. Haleluya yeye bwena mmanyiwo bwotuuka ekasubi n'oyambuka wotuka kumunda kukwata ku mukono gwaki ogwa ddyo kukyettaka ovugako katono yekkanisa yokka eri ku mukono ogwa kkono. Haleluya satukwaniriza saawa emu makinga obudde saawa emu yakawungeezi paka kumacya katonda agenda sisinkana abantu bokubanga ekyeyakinsuubisa ate bw'agamba nti ye teri agamba nti mukama yebazibwe tiye katonda yanukuza omuliro jangu katonda yanukuza omuliro mu nsonga zo nolinnya lya mukama waffe Yesu mwana wa Katonda obulamu bwo tebugenda sigala kyekimu. Nze Titus mukama akumpe n'omukisa mulinnya.